transferring ogenda mu parliament okubeera ku police ya parliament. How are you excited okubanga ogenda tandika okukola ne member of parliament? Now let me ask you a question. Oyino mwana. Yes. How were you excited nga mukazi oyo yazadde omwana? Nasula na mudwalo. Okitegedde? Nze Sebaka kankubulire, it is not because sagala, but it's because of the excitement. Something, I don't know, a dream come true, something that you don't expect. Nechijanga, you know, every person is pulling you like this, not in bad faith, in good faith. Chindaga, that buli chembadde nkola, buli lunaku nga nyambala uniform yange boti nengamba mukazi ngeze kola, I was doing the right thing for the people of Uganda. Secondly, that means my services were right. So I'm so happy. To the person who recorded the video, Munonya. Charlie Munonya. Njukira bulungi. When I reached there at that time, I made that when Ochimanya Amaziga wale kagenda kunsula wansi. Yes, actually nawulira kamunguruzi like nensumulula amagulu boti okufuna balance. Kati, what I remember, it was a black harrier. Kati ngambadde busy mpita side eno ndaba motoka za watu ziweddeo kati okumugamba kola ki genda okutege ngalaba katajayo ki ajayo simu naye bambi musajja gwe ntukira bulungi is a gentleman. Thank you so much for the short video you recorded to bring me to this. Nianziza nyo daddy wangu. Muitana daddy. Okitegede oyo chalo oyo. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you too. Thank you so much. Even if you don't meet me, even if I don't see you, you know wakambati katonda ye alaba, even if he blinks, he can replay. Let him, that hand there of blessing, let him touch you. I remember it was a black harrier. Saja yali black harrier. Thank you so much, Wananga. Uganda balina ekiteeso eky'okutwala erugogo najje bakusiimira awo cricket ovu. Ate bichi byotandise. Muno ngamba bugambe kujja okukolera kapata. Ise sina buzibu. Any Ugandan outside there who wishes to, even if it is 1,000 shillings. Most of the drivers bamanyi bulungi mbunze sigana sente. I respect people's problems. Ate of course nkola. If you're out there, oyagala kumpa any appreciation, even if it is verbally. If I don't pick your call, Tonyiga, kati amasimu gansuse. So if I don't pick your call, don't refuse that I don't want. You just know that I appreciate whatever you want to tell me. If you are out there, you are gonna kumpa appreciation in terms of anything. I mean anything. You can either reach me on my numbers 0787171896. Okitegedde ayagala okunkolera pati, ayagala kukola ki, osooka wali ku banene bange kubanga nze sina amaanyi. Okitegedde tusabe Katonda tutukeeyo naye ku ssaawa zino sikyalina amaanyi. First reach my bosses that they want to brief me on how I can meet you. Okitegedde mwebale nnyo mwebale bana Uganda. This is Ground Media UG. Conbest Entertainment. Ground TV, 100% entertainment. Unfiltered and unapologetic. Then I get some new kwegata kuwanguzi. Over Traffic Officer sicyangu nnyo kubeera nti osobola okusiimibwa emirimu naye nga Mukama tumwebaza olw'ekyo. Kale neyanziza nnyo obuyinza obumpeereddwa okutwala omukolo guno mu maaso. Bannamawulire ffenna abaliwo okuva ku media houses ez'enjawulo, channels ez'enjawulo, bonna balamusizza era nga recognize presence. Njaga kurecognize presence y'abantu ab'enjawulo abatudde wano eno mu maaso. Busuubira ffenna tumanyi ekikulu ekituleese wano olunaku olwaleero. Skyping Tours and Travel tukimanyi nti ye company ekyasinza amaanyi mu ggwanga Uganda okutwala abantu ebweru. And we all know terina weetali. At least buli muntu abuuzizza Skyping yeki agitegedde, tebakyabuuza kati they just confirm nti basinza okutwala abantu ebweru
visas ne passports babimaliriza oyagala mulimu ne ku loan tuba nga tukutwala Skype Tours and Travel otujogerako automatically twogera ku mukulu Don Chris era abasinga obudde mumanyi kubanga ali all over siwe guli era mu kutambula kwe yavuddeyo n'agamba nti abadde nga atambula nga akozesa ebidduka by'okuttaka gyasangidde nga afande oba omukulu oyo Abdallah Tusiime gwasanze nga ku luguudo eyo ng'akola emirimu gye era ng'akyogera lwatu nti lwamusanze nga ekyamazima abadde nga amukwatako mu ngalo weguli naawe omanyi bulungi okitegeera era we yalabye ng'omulimu gwe guweereddwa ekitiibwa olw'akatambi ako akaafuluma abangi mwenna mwakalaba ng'ali mu nkuba akola alaga nti njagala ensi yange okusinga nze oba oliawo njagala ensi yange okusinga igwe andi okumpi era buli muntu akola ekirungi we give credit where it's due abamu twakalaba ne tugaba bambi naye ate abatusingako bwe bakalaba balaba nga agwanidde okuweebwa ekisinga kyova olaba twamulabako even before the katambi kanene twalabako nga ne speaker yamupostingako olumu twa abantu abenjawulo nga bazze bamupostinga ne ku luno omukisa gwe gwatandikira twagenza olaba nga ne mu parliament kati yayingidde nga amaanyi geeyongedde Don Chris nzaani ate okumulekerera obulekerezi nenkoba kukwata mu ngalo ze nange kamusiime mbeeko kyemukolera yensonga etweswa lunaku olwaleero era omukulu Abdallah Tusiime ekyamazima Skype Tours and Travel basanyufu nnyo olw'emirimu gy'obadde ng'okola oba gy'osigadde ng'okola gyogera osigala ng'okola baagala ogyongereyo obiremu nnyo n'amaanyi because you've shown you're so patriotic. Tugenda kuyigira ku bangi oba tupigiddeko bangi mu mbeera eyo okusosowaza emirimu kyekisookera okutuuza tandike n'ekyo tulabe ng'asiimibwa so that we don't waste a lot of time bannamawulire bagenda kola emirimu gyabwe. Tugenda kutandika bannamawulire nabadde nababuuzizaako dda kansubire muli bulungi kakati Mr. Abdallah Tusiime nze personally nkozesa nnyo olwo oluguudo kyalodi nga nzija naye buli wemba mpitaawo kizibu traffic okukwata muno omwami waali abasinga kyemanyi mu kiwitnessinze abeera nga sayidi zonna kikubira ddala ng'ekintu kiri ku muzuuli ng'era tuyitawo bulungi kizibu traffic okukwata naye we nalaba ku kavidiyo nasanyuka nnyo ku mutima kyatulaga nti fine embeera neweeba etayagala omulimu gwo newoba ofuna kasente katono katya neweeba mbeera kiyagala omulimu gwo bonna yagala ogwo omulimu gwo mugenda ofunira ebirungi ebyenjawulo ebinajja kuba kati kavidiyo katambula naye abantu abasinga bakusiimye era naffe twegasse wamu Skype Tours and Travel wamu ne mukama waffe Don Chris era ng'asiimye nnyo era akusiima nnyo ebirungi byonna by'okolera bannaye traffic era tusazeewo tukusiime ffe nga ffe n'akatono ke tulina n'abalala kyemanyi bajja kusiima ne mukama naye akuwa ekirungi ky'osinga okwagala akyakwongera okay oye PR owa Skype Tours and Travel naye era gwe mulina abatwala okunarizibwa oyanjule mukulu naye abekakayogera ate then get to Abdallah Tusiime bayatreswa ninakolale kakati obuyinza bwe nina mbadde nsaba nnyanirize Mr. Onyango ayogereko nako omwogezi munange webale nze sirina bingi by'okwogera leero twazze mu nsonga za masanyu Tusiime atuwadde essanyu bulijjo abantu abamu balowooza nti poliisi eri awo batulugunya poliisi eri awo tewali emirimu gye bakola poliisi tuli awo tutula butuuzi tewali kyetukola tetugasa naye police constable Tusiime yatulaze nti naffe tulina omwoyo gw'eggwanga tukola wadde misana oba ku nkuba twagala kusiima nnyo Skype Tours and Travels okujjayo oba okuvaayo mu lwatu okusiima Tusiime abantu abamu bali eyo batya okuvaayo naye Skype Tours and Travels avuddeyo ng'ayagala kukola ki kumusiima abasirikale bangi
naye bakola omulimu nga tewali ekitongole kivaayo okubasima, naye tuli basanyufu nnyo nti Skypins Tours and Travels evuddeyo okutusiima ne kampuni z'endala ndowooza naye bajja kukola ki, bajja kuvaayo batusiime. Sisobola okunyonyola bingi poliisi byekola ate ngetwagala ki ng'olaba nti ono eriyale kyakoze omulimu kya muwendo nnyo ng'aba fire brigade abasirikale baffe abakola mu fire brigade batera nnyo okutaasa abaana nga babasudde mu kazambi mu pit latrine. Omusirikale ayingira mu kazambako n'agenda n'ataasa omwana n'avaayo. Bingi sisobola kukola ki okwogera wano, naye njagala kusiima nnyo n'okwebaza n'okutuusa okwebaza n'okusiima okuva mukama wange aduumira poliisi wano mu Kampala n'Emiraano. Jo aba Skypins bankubidde essaawa nga 4 ku makya nga bagamba baagala okwebaza DC Tusiime ne mugamba nti kandabe ebyaffe by'abasirikale, byaffe by'obusirikale by'abasirikale bitambulira mu ki mu ntendera. Nengenda nembulira mukama wange ne bannange. Mukama wange bamuyita Commissioner of Police Richard Chega yaduumira poliisi wano mu Kampala, n'agamba nti tewali obuzibu, kirungi nnyo oba otuuseyo tuuka obubaka bwange ati basiimye nnyo okukola ki okutukola ki okutusiima. Kyenjagala okudda ku musirikale munange Tusiime, Skypins and Tours bavuddeyo okusiima gwe. Saagala okome wano, yongera okole omulimu gwo n'okusingawo kyobadde okola. Laba nti olinya ki eddaala, togamba nti kati mazze kyenkoze kankome wano. Nedda, eno etekwa kuwa amaanyi, etekwa kuwongerako ku maanyi nti abantu bakola ki basima byokola. Genda okule, n'abalala bajja kuvaayo bakole ki bagambe nti Tusiime wuuyo akoze ki akoze, ate Tusiima byakoze ki byakoze. Sirina bingi byokwogera kubanga leero si lunaku lwange. Yankubidde sibagamba nti ojja muwerekera, nze okumuwerekera abeeko kyayogera oba mukama wange kumpa opportunity okwogerako ne bannamawulire from different media houses. Mwebale nnyo Skypin Tours, mwebale nnyo ba Skypin Tours. All along badde mpulizanga Skypin Tours, balaba mukubo oluusi bajja olabira ddala abasajja bali ku bwangu, like they really want bwangu mu kisaawe. Era nze ndoza bakatonda oba ki, every time mbalaba nga bajja I hurry very fast nembajjayo. One time waliwo omu yansanga mu corner house nga really traffic yali mungi nnyo, nansaba fandi nimugenda mu kisaawe nyamba, era nentegererawo immediately nemugjayo nagenda. Skypin Tours mwebali nnyo bambi, mwebalire ddala. Not forgetting of course police bampa akaseera ako kakisa ako nkolereko Uganda. Edda nayogera before, I think on Monday,
kati kino kya Uganda kyantandikira nga nkyali mwana muto kuva buto nengamba ti kasitanga nkula lumu I will work for this country. Era I cannot explain how happy I am. Ndi musanyufu at least to be recognized to this magnitude. Mwebale nyo. Of course, it's not forgetting God Almighty, Allah. Yandeta ntusa kukataimu kano. Mwebale nyo, mwebale ddala. Thanks so much Ugandans. Thanks so much Skyping tours, Uganda Police Force, and above all, Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Mwebale nyo. Kuliko ne Doni yono omusajja ow'ekisa era omusajja ategeera abantu era addiza abantu era ne kakati we tuli era tuli mu kubaddiza tweyanza nnyo tweyanzeke. What I was forgetting that this is a dream come true, and I've come to believe that hard work pays, but pains. Because it is not a 2-day thing, it is not a week time thing, it is patience. I really appreciate Ugandans. I can't believe that today I can also carry this. Ever since, I've never had my money. That is like this. But today, I can also have mine. Is it what? And above all, I want to thank so much Skyping tours. Whoever out there is doubting them, no, this is not real. These guys are real. Badala. So tanga walala just get jangu paka kwa Runa Mall entinda obagweko abutwaleko genda olyeko ku makorons wawe yanziza akati afande eno connection to get cancer kola connection afande Kati anonya connection nebali oyo speaker wa parliament ne speaker wa Uganda so oyizo kwagala oyizo kusanga oyina ebizibu oyagala kutukirira ki speaker kati tusima agenzeyo bintu abantu tutakola mu connection eyo kubyokya mu Uganda tugenda tubayitira Tusiime mutegeere kyetubadde ku lunaku olwaleero kuki oli eyo boda number plate teyira assist bulungi nekwatako kutuse Tusiime olunaku luno ogenda sawa yonogenda bango transferring ogenda mu parliament okubeera ku police ya parliament. How are you excited okubanga ogenda tandika okukola ne bamember wa parliament? Now let me ask you a question. Oyino mwana? Yes. How were you excited nga mukazi oyo yazadde omwana asooka? Nasula na muddwali. Okitegedde? Nze Sebaka kankubulire, it is not because saagala but it's because of the excitement. Something I don't know, a dream come true, something that you don't expect. Nechijanga, every person is pulling you like this, not in bad faith, in good faith. Chindaga that buli chembadde nkola buli lunaku nga nyambala uniform yange boti nengamba mukazi ngenze kukola. I was doing a right thing for the people of Uganda. That means my services were right. So I'm so happy. To the person who recorded the video, Munonya. Charlie Munonya. Njukira bulungi. When I reached there at that time, amidst that rain, but Ochimanya Amaziga wale kagenda kunsula wansi. Yes, actually nawulira kamunguluzi like nensumulula magulu boti okufuna balance. Kati what I remember, it was a black harrier. Kati ngamba